Enoch, vai, vamos shoot Enoch. Ginger, a ginger, a Nabe tuina kuteku tuwa liyabu yinza mungalo. Chika mbiba ntifisi omubi yaze na mukanga na mugamba jayo senti. Oba fisi mkweka angabiliza niba mugamba katika tukutuwa liyako mwana. Katingabu manyo kutia okutuwa lako mwana unawo inoku wa yo senti. Ababbi basusa okubba. Kuwange cha mazima. Ababbi chiro barumbi omugaga bujafu. Weba mulumbi chiro. Sawa zibadenga munana. Niba baruani soku geza koku kubanga baba suza bebabbie. Niba bula. Bakandumbe mirundi ebiri nakuzumwezi nga 19 we ozomukaga we bajja era basajja nga bali basatu abemundu bajja sawa 10 sente zonane bazitwara abantu ala miliyoni 15. Ono yali next mulize chikulawo bantu bonna abakoze eki bantu bagakisegeza government okujigamba mu mirembe tesobola kutuulira ne basalawo bakolewo okwekalakaasa okwemirembe osanga kwena asobola wulira.